mbu ogenda otyokola ng'oli wa lukindo. My question was, mugenda kumpa ekyokulya? Is the baby? The baby is good. Omuntu akugaana okola as if agenda kusasulira rent. Mundeke nkole. Mwoba mwamala myezi esatu nga temukola. Myezi mpoza etaano mukaaga. Mukwano nze maze wiiki sisatu. Ate Mukama Katonda alina engeri gy'anjagalamu as if I'm the only creature on earth. Ate yakuwa olubuto takuwa takuwe ampe muyita antya ampe muyita antya ndi mwanyina alyoka ampe nayenda kuwa wa ansa nga wobuzize kibuuzo wangendo kikuwa ampe ndi mwanyina oba ndi maama wo. Mwade manyo buyambi babu wa bafamili. Ndiwachi kacha aliokabu mpe. Mwabula kanakana kagala kuzuku kasawazi nchoka na akakateka uu. Mkama katunda alavye nika kema. Sara, hai. No man had again a fool of yet, whichever it is not yoke we river. Kongs, dear, thank you, Debbie. That's all can make an easy. Hey. Well,